Madina. Madina. Ashrafu ki? Madina nja kukuba. Nkoze ki? Tomanyi ky'okoze. Ashrafu ndeka mbadde nina ne byenkola leka. Jangu nkugamba ogenda wa? Onsanze nina byendiko. Ki ekyo? Ate ki? Wano maama yagamba ki? Ate gwe maama ndeka nze. Gwe nja kukuba. Ashrafu lwaki oyagala nnyo okumalako emirembe gyange? Onsanze ndi mirembe gyange obadde okedde kutambula tolina kye wakoze waka wano kintu n'eki? Ontuukiddeko kati nze oyagala nkukolere ki? Saagala kuddamu kumanyira Madina. Ashrafu ndeka. Madina ngenda kukuba. Ogenda kukola otya? Nja kukuba empi. Sooka oleke. Ashrafu ng'onkubanga ani? Nkoonaako. Nkoonaako nzuuno. Gwe nja kukuba ebikonde gwe. Saagala kunkulako wayi. Nedda nedda ssebo nedda ssebo nedda ssebo. Ono omwana muwala tosobola mukwata matayi bw'otyo ate mutoowo. Muvubuka vubuka b'ennaku zino mwaba gwe muzeeyi. Bino bikwatirako wa? Bino bikwatirako wa? Ate kaakati nze Abudu waabo oba onkubira ki? Muvubuka. Gwe. Naye Ashrafu osusse. Muvubuka kakkana. Geza onkooneko. Nkwataako nja kusiba mu nja kusiba muvubuka. Geza onkooneko olabe. Geza, geza onkooneko. Geza. Nja kusibisa nze mmanyi amateeka nga manyi. Ashrafu nvaako. Ashrafu ngenda kulopa ewa maama mwami Alidi otandise omukuba otandise okuba ng'ofuuse wa gume ku kyalo kuno. Okomewo waka ombonyaabonye. Nja kukuba ogenda omugambe, nja kukuba omugambe. Abange, Mama Brighton. Mama Brighton. Kiki ekiri wano? Osanze ndi mu lutalo wano. Wano mufuddewo ki? Mama Brighton webale kujja. Mama. Lindako, sirika. Sirika. Mama Mwenjaba. Mwenjaba kuba. Mpuliriza mukulu munange. Mama sooka owulire. Sooka osirike. Mukulu munange. Abudu. Mpuliriza. Nzugole mukulu gwe mukulu mpuliriza. Weebale nnyo. Osanze ngenda kuba mutabani wo muyiwe omusaayi. Gwe Abudu ajja kutta. Osanze ngenda mukuba. Ono Abudu yali akola mu lufula. Abudu ajja kutta. Mukuba. Osanze ngenda mukuba. Abudu bambi weebale tewandikubye mwana ono. Mbadde ngenda mukuba. Abudu tokubanga. Yeeyisiza bubi nnyo. Yeeyisiza bubi nnyo. Bakoze eki? Babuuze baabo. Nyiize nnyo oyo mbadde ngenda mukuba nze omumanyi. Mama Asha kati musooke musirike. Musooke musirike. Gwe sirika. Naawe sirika. Gwe ozimbira kwani. Aha. Mama Ashraf gola abantu talina kintu na kimu kyayagala kukola. Tanzikiriza kuwummulako mba ndi mu nju nkola byange ajjambo gwe ye wanayonoona ebintu byange buli lunaku. Sina kimu kye nali mukozeeko. Simutawaanya sina kye mukola. Naye yazze ayagala kunkuba ngamba agenda kunkuba simanyi agenda kunkuba kuba sina kye mukoze. Ensonga evudde ku ki? Gwe. Ogenda ozimbazimba. Mama wano watu Zimbazimba akafuba ng'enkoko nze nja kukukyapula omanyi. Ayina eggume, ayina eggume omuvubuka oyo oba wamukuza otya? Oyagala kukuba Abudu? Tasobola ate oyo alina wayinza okunkwata naawe. Alina wayinza okunkwata. Mbuulira. Kiki ssebo ng'omuzimbi w'eggwanga? Mama wano watugamba otya? Otya? Kuki? Ebya sefuliya tobimanyi. Sefuliya? Sefuliya gwe bya sebiki tobimanyi. Tobimanyi. Nze Ashraf amateeka ago gantama. Temunnyambera. Mbuulira sepiki ebadde ki? Mwabize sepiki? Oba gwe obadde oyagala okwoza amasepiki olwaleero. Kiki oyagala okukola wano ewaka okuggyako okutambula ekyalo n'okimalako? Wano naterese emmembe yange Waterese ki? Naterese emmembe yange wansi w'ekimeeza ono yagiyiyeemu amazzi. Eki? Yakoze eki? Yayiye amazzi mu gundi mu mmembe yange. Mama olaba Ashraf oyo ne wenzekawo sepiki mbu najja ddi emmembe ye ne bw'amala okujja tasobola kugyoza. Kati nze mukolere ki? Tasobola kwekubiza nti kati amaze okulya emmembe ye kaayoze nze nange nadde njagala kwoza amasepiki ekyo nkimale lumu. Ashraf. Ashraf. Wanyi mama. Ani yayiye amazzi mu sepiki? Oyo muwala oyo. Madina. Wanyi mama. Wano naawe okimanyi bulungi. Mugambyeko. Bwe tulya akawunga Emmembe baya Ashirafu. Bwe tulya omuceere piraawo, emmembe yaba Ashirafu. Ono olaba nga tuterekese piki ya Ashirafu. Ekyakututte wansi w'emmeeza okuggyayo emmembe ya munno n'ogiyiwamu amazzi. Kiki? Onoonya okundeetera ebizibu. Mama naawe omusango kati ogusalira nze. Wano twateesa emmembe ya Ashirafu. Era ggwe mukyamu. Bannange. Gwe mukyamu. Emmembe muli mu famire eba ya mwana mulenzi. Kaakati kyakukwasiza emmembe ya munno n'ogikwata n'otandika ogiyiwamu amazzi. Kyekiki? Bwakkuba nga ate bakkubye. Mama kati gwe wagira Ashirafu ankube. Ashirafu. Wangi mama. Wamma sirika. Tolina musango. Abudu olaba abaana ne bakuleetera ebizibu. Kale bwedde ensonga ebalwanya ntono bwetyo naye muwala wakoze bubi. Mami Abudu naawe weegasse ku mama. Wakoze wamma muvubuka embeera gy'olimu ngitegeera. Embeera emmembe ya munno. Munno aterese seppiki ye emmembe egagambuke. Gwe n'ogiyiwamu amazzi. Muwala wakoze bubi. Wamma muvubuka ntegedde. Omuwala oyo omutima. Omuwala ye mukyamu Abudu. Alina omutima. Yakoze bubi nnyo. Omuwala ye mukyamu. Muwala wakoze bubi nnyo. Era ezo ensonyi genda mu nju. Mama nze kangende neeyiye. Kangende neeyiye. Mukulu munna. Muwala yakoze bubi nnyo. Bw'oba nga mwayogera nti emmembe ya muvubuka yayiyemu yakyama zero teriba ttima. Liba ttima era Abudu. Abudu ero liba ttima. Eryo ttima. Naye omwana obadde omukubye. Mbadde ngenda muyiwa simanyi kumanya. Amanye buge kati ensonga bangi gingambe nenjituulamu ensonga negu. Naye afunyiza bw'ati nenfungiza. Mbadde ngenda mukuba. Tomanyi. Babadde bakutute process by process. Mbadde ngenda mukuba. Era toba kujja. Ojja kubuza muwala wo. Kale Abudu. Kangende nsaale. Webale kuntaasiza baana. Kangende nsaale. Kale salaamu aleikum. Wa aleikum salaamu. Bannange. Gwe Madina.